Bannalinnya okuli Nnaalinnya Kagere, Nnaalinnya Lubuga, Nnaalinnya Nassolo, Nnaalinnya Kigga, Nnaalinnya Nakabiri, Nnaalinnya Diana Teyeggala, Ssaabalangira Godfrey Musanje, Abalangira Nabambejja, Bassava ne Bannaava, Bakiweeweesi, Bakibeebo n'abantu abalala bakuŋŋaanidde mu masiro ga Bassekabaka e Kasubi okuteeka Ssaava William Ssennoga Bulega, mutabani wa Nnaalinnya Lwantale. Nnaalinnya Lwantale mwana wa Ssekabaka Daudi Chwa era ye Nnaalinnya wa Ssekabaka Edward Frederick Lwangula Muteesa II. Abazukulu ba Nnaalinnya Juliana Margaret Lwantale nga bakulembeddwa Bakiweeweesi okubadde Michael Kalisa Mukasa ne Joanita Nabweteme nga bakozesa essimu balika akatambi k'amaloboozi ke baweereza okuva emitala w'amayanja ne beyenza Ssaabasajja Kabaka olw'okulabirira taata waabwe mu ngeri zonna n'obuyambi bw'ensimbi enkalu bw'abadayisa mu kitongole ky'enkuluze okumulabirira n'okumujjanjaba. Omusumba Kiweeweesi Kyazze yakiikiridde Bakiweeweesi era ono yeebazizza Abalangira, Abambejja n'abantu abalala abakoze kye basobola okulabirira obulamu bwa Ssaava. Okulabirira, okujjanjaba n'okwagala, tusaba omugenzi muganda waffe Katonda amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Tusooka okutwala okwebaza kuno eri Kabaka wa Buganda eyayimiridde wamu ne famile okuteekateeka okugalamiza okwa Ssaava yaseredde. Yalagidde era n'asiima okuziika Ssaava n'olubugo lwa 1,752,000 okuva mu ggwanika lya Buganda. Nyongera okwebaza abantu bonna Katonda baakozesezza Omubulizi wa kanisa ya St. Andrews e Kasubi yakulembeddemu okusabira omwoyo gw'omugenzi ono asabye abazadde okukuza abaana nga batya Katonda kibayamba okubeera ab'omugaso eri eggwanga. Tugamba nti baakula omwana akula awali muzadde we. Muyite samoni hiwa kiki kye mpulira eyo? Jangu mpulidde oyombera ku mirimu eyo. Bano obayisa bubi. Omanya enaku zino kwe gamba abazungu batuyigiriza bubi nnyo. A boss is always right. Ssaabalangira Godfrey Musanje yeeyanziza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okwagala abaana bonna. Ono ategeezezza ab'Olulyo Olulangira nti balina ensonga enkulu ze bagenda okuteesaako omwezi ogujja ogwa Ntenvu. Ssaabasajja olabyonna by'akoze, ate kinsanyusizza nnyo okulaba nti Bannaalinnya bonna bazze mu bungi okutereka omwana waabwe ono. Nkubiriza Abalangira n'Abambejja nti abaana baffe bano baatongoza olunaku buli Desemba baba n'omukolo gw'okumanyagana. Omukolo guno ogwaleero ogw'okumanyagana gugenda kubeera e Buwanda mu lubiri lwa Ssekabaka Mawanda e Ssenyinnya. Era Ssaabasajja yasiimye n'abawa n'ente ennamba n'ebyokulya n'ebyokunywa ebinaakozesebwa ku mukolo ogwo. Richard Mwanje ne Dennis Ntege, BBS Telefayina. Abalamuzi bataano aba kkooti ya Kisekwa emanyiddwa.